first struggle ze tulimu wano chovola ba tuli very battle headed. It is because we have risen from inferiority. Ekimuli ekimeredde muki munkokoto munkokoto kati nze mu luzungu nkugamba nti we have risen from inferiority. Okuba nti abantu abasinga gwe mukulaba kwabalala baba balaba nti for you are not supposed to tosaanidde toli you not worth a human being like others. So for us that has been a burden to many, and that is what we have been fighting all our way. Tubadde tulwanyisa abalowooza nti be basaanidde. We fight the status quo. So tetukeerangako teriyo position we tuli nga tuliwo by coincidence or by a mistake. It has been hard work. Okay. Nze okubeera wano nti nze na deputy spokesperson. I'm not a deputy spokesperson by mistake. I am a deputy spokesperson by conviction, by merit, by hard work. This is not by coincidence. Bobby Wine, Chagulani Robert Sentamu showed up where there was a vacuum, where there was space. This guy left parliament and showed up. Very many of those cowards can't show up. I'm telling you, I beg my hand, they can never show up. They cannot stand up to the task. None of those people can lie to Ugandans. They can stand up and forfeit anything of their own personal belongings because they want to be in the struggle. They got to put respect on the name of those who showed up where there was a vacuum. Nze nga nze no bungenda mu byobufuzi kayongo nze ntera okugamba abantu nze sirwana nga bwe nwana nga balumbye Bobby. Bwe banumba sirwana nga bwe nandirwanye nga balumbye Bobby, because Bobby is not a politician. Era nawulidde n'empuga nga agamba nti twali tumumanyi nti si munnabyabufuzi mwami Mpuuga. Temwajoininga munnabyabufuzi era ensonga lwaki mwakola ensobi nti mwe mwali muze kuzannya byabufuzi. Ono waliadala. There is a distinction between a game and reality. This is reality, bino byadala, and we have been unequivocal. Twali tubagamba nti bino si byakusaga, si byabufuzi. This is not about positions, Mr. Mpuuga. This was never about politics. Era ngaolwokubanga mubadde muli bakugu mu byobufuzi, kuba mu byobufuzi era mulimu n'okutundagana, mulimu endagaano z'okuwangana. Tukulaba gwe kyayanguira omuntu yenna okugula kubanga gwe wali ku byabufuzi, naye teriiyo byabufuzi mwami Mpuuga byoyinza kuyigiriza muntu. Mwamuyigiriza nti muli bamu okutemula abantu. Mpuuga njagala oleeteyo olunaku lwe watuuza Bobby Wine n'omugamba nti bali temula driver wo. Wali nawo nga batemula driver we. Aba wamweyungako nga bamaze kutemula driver we. Muleke kusaaga nga munoonya ebitole by'emmere, nga muli ku accountability y'ebitole by'emmere. Muleke kusaaga. Aho tugenda kuyingirawo bagiyita pal FM 10 mumusavakamuza mwenda ekkula eri omuntu wa bulijjo waiswa. Njagala tu ensonga zino tuve emu ku emu nga tumulungula mpolampola. Hakepo wendi wendi nyonyonyonyonyonyonyo. Awo tugenda kuyingira waawo ninawo ebibuzo byawo bingi. Mbadde ninawe wenkyayagala osooka omulungule kubanga waliwo ensonga ezimu nga zisuubirwa kwogerwako mu programu eno. Sabiiti eno yennyini twalabye okulangirirwa kwa Isaac Ssemakadde nga wangula obwa president Law Development Center. Abamu Ssemakadde babadde bamutwalira mu kiti ekyabayaaye olw'ensonga ayina amaviiri n'embeera endala bugye bamulabiramu. Kati njagala NUP bakiyita nikyo kibiina kyabayaaye, waliwo abakitwalira mu perspective. Kati njagala briefly oyogereko ku kulondebwa kwa Ssemakadde tulyoke tugende ku kirala. Njagala kumuyozayoza Isaac Ssemakadde mumanyi mugoberedde, si muntu mupya. Ali very intelligent. Y'omu kuba lawyer abafuluma mu generation yabwe na taking on very difficult tasks. Kubanga buli mwobeera mu
Jeno Museveni kintu kyateekawo nti buli institution yagikuriyetinga nti abantu babeeramu mu kutya. Kakati yajja mu legal fraternity nga joining the fresh not taking on very serious cases, challenges. He's a legal brain. He takes on challenges, which I love about him. Then he's a very determined fellow. Determining and he's going to run that style of campaign against the status quo. Nzenji mwebaliza kubanga his election has now turned out to be a vote of conviction to the population that it is not how you dress up, it is not how you look, it is what is inside you and what you believe in. The political space, for as long as it gives opportunity to everybody. Yes. Our struggle is about an equal platform for all kinds of people. Wewe swa kama luzungu program ya Uganda. Kanti golese bya luzungu. Ate yasa tuna school fees out era likirira. Toidi febat bange migo ku Victoria nti omwana oyo ngomusomesa ni wakugembera waka. Ngoba iyo likogera luli mirundi. Akubiroko. So twalugema bukusu. Bali tugene. Na ye chema dengeza ko gamanti okulonde wakwe kutangaza eri ensi era kukakasa eri abo abalowooza nti bali mbuyinza nti tebakyasobola kusalirawo direction ya birigenda maaso mugwanga nti abantu bajja kukkiririzamu oyo gwe bakkiririzaamu mwenne bamunaakola kyonna kye mukoze era bazukke ku makya basalewo nga banaabakoze ki basalewo expectations zaffe of course with his type of manifesto, with his type of program, kunteka teka ye, wenabanga ye gobeledwa to the latter, definitely NUP ya kuganyula munyo, kubanga ayogera mukuzao the rule of law. Omanyi mu Uganda temuli rule of law. Mu Uganda temuli mateka. Mu Uganda temuli wenkanya. Mu Uganda temuli kugobera institutionalism. Atena kugamba ebanga lyo namba densomesa ku kintu kibaita doctrine of separation of powers. Yes. Akantu ako njagala nyoka yingire buli muna Uganda kabenga kamulimu alizijukiranga ko kwako twaiso yatugamba nganti the doctrine of separation of powers ensigo eya matabi asatu agafuga government nga ye parliament jitwandise legislature sentenserezo ye executive mwabasinga jemuita cabinet oba ba minister ba Museveni ne Museveni mwenyini ne judiciary ekulemberwa abera sabalamuzi na balamuzi paka kudali lisoka kati tuogera kutabi esatu eriya government kubanga gana matabi gayamba abantu okuba ne accountability bano bakugu bayiva ba judiciary bo bajalwa buivu bukugu bwabwe na kumanya okutawuluza ensonga ez'obukulembeze eza governance ez'obwenkanya ezebya buli kimu wakati mu bantu abakulemberwa abaleta amateeka abalegislature n'abaleta police aba executive kati obuzibu bwetulina kwe kuwambibwa kamatabi asatu nga gawambibwa bannakyemalira yo yekakuta Museveni the judiciary the legislature ne executive ne the executive ke kali akaleteda ne kyagulanya okujayo musango muki mukoti era nola bantu musango gwadda mu bantu nti public view for the people olwaliwo kana akaluka kulaze nti there is a protest in the population not only mwabo bwe mulowooza nti be bajja mu kkooti naye n'abalowooza amateeka kati bakulaze nti waliwo obuzibu bwe babadde obawuliriza bagabe waliwo obuzibu waliwo obutali bwenkanya waliwo okuli ku rutingo okukyamu institution yetidwa atenga wota institution yekitongole ekiramuzi obwesa obulamu bwensi obulamu butambulirawo kukulamulwa kakati akalulu kano kaleese okulaga nti mmwe muyinza okuba nga muli masuuti mubbira abantu mu buyaye mukolera obuyaye musuuti kati omuyaye kajabi bajjewo byonna byonna so ligo rebels tuli ba rebels ne nagamba ko lumuti we are rebels in suits nti ffe bali abasiba matayi naye nga ate tuli kubira ebyetiyekera byenyini ebyokumalawo bannakyemalira ebyaddala kyovola aba bwe mpulira oli ali mu byobufuzi musekerera teyamanya gaali gyalinyi oli mu byabufuzi mwali mu mutendeka byabufuzi aba kukyogera nga kaatuli kumpi aho wenyini bwe njagala tutandikire
kiche kya tanude muna NUP Mathias Mpuuga Nsamba okwogera bwadi ari kubuwaze kata ari kubuwande nache malira buli step yako labai na wayagala okuteeka kadi bwa kunkafuli buno nache malira buli step yako koze buli nsobigwe jola bange nsubi abai na byagala okuteeka teko okukozesa waluwa kakundi akakundi kafunye obumbi busatu n'ekitundu kutatana National Unity Platform kutatana His Excellency Robert Kyagulanyi n'oku blackmailing abantu abalala kakundi kali Bungereza akali wano Uganda program ndo bajiita namwa tulira twagala tutegere butuba tutegera akusomera ibikolwa byako kugujja kalabo iyo kamanyi anti kiribwo kitwaiswa akakundikano katusinyo kusoko kutegera kali mubani era kaweredwa sani mbuza ku Mathias Mpuuga Nsamba kati nzira mu byani wenzo buze bya Mpuuga Nsamba nendete bya bya muwada kati akakundi akakundi tekabira mu muntu omu kati njagala tegeri okulembeze ka so tegeti okulembeze gwe tunulira bikolwa tugende maso kwa program ya eno ekibuzo olese kya muntu ate njano kula bigambo bye na lwaki abikola mumuza lwaki ayogera bwo I'm answering your questioning kubanga singo bado mbuziza birozo byange bichi ne lwaki nga nti kati buwaze yechiko kutandika kwangi nti waliwo kati abantu abaweredde omulimu era bali at it kubanga wano nga bwe nkugambye nti waliwo okwematiza n'okwebuulirira wali nga wanakyemalira nti zino ensonga zayimiridde ku Bobi Wine za Buganda nti era fena abamwetolodde tuli kubya kununula Buganda si Uganda ye ndowooza kakati ne fracturing gye baagala okukola baagala kugikola ku maanyi ge agali mu Buganda kubanga kugambye mu Western Uganda polisi gye bali mukozesa nkikunyonyodde kye tusooseeko wali lwaki bakola ekyokukuumira abantu mu nzikiza ne mu kateni bali abeeri babalumya nnyo ntanga taba tebamulaba bamuveeko nenamu abali eno muleme kumanya maanyi gali eri n'ennyonta bali gye balina ku mwagala w'abangi kakati wano ate olw'okubanga kibasukkako eno capital city exposure ya njawulo n'ebirala kati wano baagala kukuriyetingawo confusion okukuriyetingawo okutabula okukuriyetingawo amaanyi amalala wabula bwe bagezezza kukuriyeting amaanyi mu music industry wabeerewo weevu y'abantu nga bafollowing ekyo kubanga balowooza nti ono alina okudivertinga abantu abamuwagira nga artist nga bolaba nti waliwo weevu ey'amaanyi etambulizibwa mu bibiina by'ebyobufuzi kubanga bino byonna abyogera ng'aleeta etteeka erigenda okuyambako ba aba opposition okufuna fairness aleeteteeka erigenda okunafuya nakyemalira naye ate alumba omuntu alina ababaka abangi mu ttiimu ye mu paalamenti kitegeeza ye obwesige mu kuyisa etteeka ali tabulina mu opposition nakulaba buvunaanyizibwa bwina erimu NRM era kitegeeza nti NRM era erina nekyesaanise okuyisa mu mmerero ono gy'afumbye gwe mwami Mpuuga olina okumulabanga abantu abaakukusanga enjaga nga bagenda n'omupiira n'abanga gwolaba mupiira naye nga bataddemu ki enjaga munda kakati lino etteeka lyaleeta mwemulabanga aleeta omupiira naye NRM etadde enjaga munda mupiira kakati ye Mpuuga akuleetera mupiira naye nga munda mulimu ki tobiwulirangako ebyo kati nze nyumye ebyo byenkunyumiza kati ye kyaleeta to benefit the NRM kubanga toyinza leta teeka mu lutalo na bagamba nti be bangi abandi badde balitembeeta naye olwokuba waliwo ayagala emiryango giggulwewo emiryango gikolesi giggulwewo ate bw'oba n'ekisenge kiriko kufulu
nga kufuru tata ya atedeke bisumuruzo. Umwano we wakaya galo kutege danti abantu wabalabai sobolo kuyingida mchisengejo. Asikiriza alu na kule wali yo patenti tuguleone kuchisenge chidi. Chifune kumpeo. Kakati, jeleo ikabuta mseve na yagalo kugula ukwata mkonstitution. Na yagala koze sabantu baza sasula nga opposition. Nga na yeta koze siza bantube. Chuvula baguampuliza techikuwe unisa. Ntichagula ni Robert Setamu mwagala wabanji bulidi ya kugamba. Ntibagenda koze sala abamwe. Olwadena abamwe bebaani abali mkugula uruji. Okuingida mkonstitution ye Mathias Mpuuga. Ye Lumu Richard ye Robert Mao. Chuvula mbadini Bonaba Democratic Party. Bonaba Democratic Party. Mpuuga when you pee. Anti zenkuburi de tewali de DP block. Si yeye. Hira ya zena agamba. Nti evi gambe vyo gweda banange. Hira abo banange. Hira tuogela nabo. Hira mba manji basaji ya bakulu. Na yate tebaba de bakulu kumwebu uzako. Kumula angiria kuchintu chabu funanyi zivwa. Chifani na adenja kada kubuza anti. Mpuuga cha atembita. Cha uka na chitia necha arumu. Vane cha mao. Wane chamao. Bona wali kuchikwechi kugula unziji. Na chema li da ingile. Banobu opposition ni bajivamu. Hateba zanyabona gambi bavu ganya chagulanyi. Kubanga katibasa sulwa kwechu. This is a concept paper. It is a concept paper. Even to have seen a bitandikira wano mprogram wenu. Lunolipapula lwali intercepted. Walu wabagalo kukole chibina cha People Power Front. Ilanga chidia kuleta candidate. Nga msajia menamanyi msajia Muganda. Ngira ya kula kone chagula nye kumpi. Na ye eno. Ye business jebate kakumeza. Mishuni. Ojukile meza ya wabaka parliament yomukaga bituwa yogira kutu. Hey. Awa kukuta. Hey. Kati eno ntese ganya za kule duwa bantu musamvu. Hey. Bino kugambi waliba kwa tabubumbi busatu chitundu. Kakati enteka teka ya concept note yeno YHV na NRM cheteka teko kuleta. Nga chita mbete wate mbaba nubemula babamwe bachita People Power Front kwa ata mwanzi jitani kirao. Nga Richard, chapati ngampu mwulala, ngira yoko katono. So sweet, wanange, chapati siwede uu, atumi na kubwale ino. Chapati na kaunga, mbibu sinze kutambula. Yee, chitufu dala, kubani deko ne kaunga ngambotofu kao mwulala. Hey Richard, hey, mtu ni mwabigula wa? Hey, tamu uja kunga nompia, na kaunga, ilia supermufla. Supermufla! Amane kwa kamangu, mpulu!